Kojja waali si wa mulembe nga yamwalabye mu pulogulaamu yakoze eki eyasoose, era agamba ali mu buzibu naye awanjagira mmwe bawala be ne batabani be abali kuno online, kuba nange amaanyi agakomawo eno okumulaba kojja nange nina ebizibu ebiyitirivu bye sibagamba, nali nalemererwa okukomawo omulaba kuba ka transport kaba kaweramu. Wano ndi mu buzibu bannange, wano ndi mu buzibu nga bw'okiwulira. Buzibu butya? Bwa nnyumba kusulamu, omwana jangobaganyamu okuva okumbe nga nve wano awaka, nve wano kola bw'oti, gira bw'oti, gira bw'oti, wano oviira bw'atyo. Zima naye bambi ennyumba ya kojja yakoma wano akasente ne kabula, naye we njogerera tulinawo ow'emmamba eyatuwaddeyoko bbulooka, okitegeera, alina akasente ke yataddeko tujje tulabe ku kojja. Waliwo ne Olivia Modo naye nakyo yatuyambyeko, naye kati ow'emmamba akasente ke tulinayo twakavaliwinzeemu bbulooka wano nga tujjayoeko trip ya bbulooka eyinza okutwongerayo waggulu eri. Kati singa tufunayo omuntu omulala n'atuyambako n'atugulirako obusa bwa semiti nga 5 ku 6, tufunayo omulala najja n'atuyambayoko oba n'oluggi, njizi zeno ziri cheap, bibaawo, tukozesa bibaawo ne tuba tukozesa byuma because tewali ssente. Tufunayo omulala n'atuwayoko eza labour, ne tukomawo ne tumaliriza kino, ne bwe naaba tekubiddwa pulasita, kye munaaba mukoledde kojja kinajja bba kyamaanyi. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupiikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune, ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 0 7 0 67 94 729 oba 0 7 8 29 52 155. Twetaaga seminti, twetaaga omusenyu, twetaaga labour, twetaaga amabaati, twetaaga emiti, twetaaga enzigi n'eddinisa, ennyumba ekole ki? Kasita tunaaba nga tumaze ogisereka ggulu n'okugiggala, oba yattaka wansi yajja kubaamu, si bwe kiri kojja? Kale ki ky'ogambayo abantu b'ekisembayo ffe then tugende tulabe wali ennyumba kuba kati gwe amaanyi matono. Kuyambibwa. Mbe nga nyingira mu nnyumba eyange, kuba wendi ndi mu nnyumba eya mukulu wange, ate yagiwa omwana waffe ku baana baffe bwe yazaala. Asula eri mu maaso. Asula wali mu nnyumba muno. Kati omwana angobaganya. Kale nze Sonko Muhammad, tusinziira ku mukutu gutta nti okuba nga tukuweereza, tuli ku kyalo Katente, twazze eno okulambula kojja lwakuba tufunye obuzibu buli bumu. Kojja tusanze stroke yamukubye nga teyamuyisizza bulungi, era tumusanze ali mu nnyumba nga mwe yeesibidde. Awo tumubuulizzaako nga yemwalabye mu pulogulaamu yaffe eyasoose, naye nga tulina okutambula okujja okutuuka ewali ennyumba gye tumuzimbira. Wano emabega wange, background yange, eno ennyumba ya kojja. Abaali batulaba emabega mujjukira nti wano we twali we batulaga poloti ya kojja taata we omuto oba omukuza waabwe, nga wano kojja ne batugamba nti alinawo 50%. So taata wa kojja yafa, naye bwe yafa, omuntu waafa abasajja bakulu baleka ebintu, so omukuza waabwe nga alina obbayamba kulaba nga bakola ki, nga bagabana ebintu. Kati so kojja ne bamugirako 50% weeri wano, kitegedde? So mukwongera okwogera ne kojja, kojja nga we yali abeera nga si wa mulembe, alinamu obutakkaanya ne mutabani we, abeera mwana wa muganda we naye aba mutabani we, oba okitegedde? Kati so nga kojja yeetaaga okuba nga ayambibwako kubanga afuna ewuwe, kwe kwongera okufuna ekirowoozo, era twalinawo akasente ne tugamba akasente ke tulina singa tujja ne tumuterawo wano akasiisira, ne tusamba ettaka lyaffe, ne tufuna emiti gye batuguza wano ku layisi ku kyalo, kuba ne tuli mu kyalo weegiri, ne tufuna amabaati ne tubikkako, ne tuteekako omulyango, n'ayingira ne yeebaka n'asanyuka nnyo nnyo nnyo, n'agamba, "Bannange, onaaba onnyambye. Wano wendi si wa mulembe, ndi n'omwana wa muganda wange aba mutabani we, naye ebigambo byayogera binene, biki biki." Waliwo kale embeera etali ya mulembe, ate nga n'akayumba era nga kabi mwasula, enkuba emukuba, nga si wa mulembe kale okutwaliza ewamu, naye nga weewaali. So naga tuna tumutasiza singa tumuteerayo akasisira eno. Abantu baffe abatulaba, nenzija ne mbaguza ekirowoozo ne mukiraba, n'abamu nagenda njogerakoko nammwe ne muŋŋamba, "Lwaki ozimba akayumba ak'ettaka nga tusobola?" N'ogamba, "Ah, akasente akaliwo, tandikawo musingi, muzimbe bulooka nga musenyu, ennyumba eyimuke, eyimukire ddala." Konze okay. No problem, kyenva ngamba tujja kukola ekyo ne tujja oba ngambe mwansudi oba mwankola mutya. Okuzimba si kwangu, era lyo nga tonnaba kuzimba weesiba ezo. Ne tujja tutandika okuzimba ennyumba eno gye mulaba wano. Ennyumba eno tugizimba neekoma wano kuba twayiwa material wano, tuyiwa bulooka zino, ne tuleeta omusenyu guno, ne tugula seminti, ne tusima, labour, amazzi n'ebirala byonna, ne tuzimba ennyumba. Unfortunately, ennyumba eno nejja neezimbibwa neekoma wano mu madinisa oba wano wemakkati, ndowooza mumakkati madinisa kubulako koosa emu. Ennyumba nejja neekoma wano bweti. Mwena ne bagiwa bulungi ettaka ne bagilevelinga. Yagizimba, yagizimba bulungi, nelevelinga bulungi nnyo. No mu kyalo mugamba bembera tebamanyi kuzimba, naye ono kyeyakola nze muwa credit. Waliwo omuzeeyi wano yali engineer wano, foreman, ne ttiimu ye, so ne bazimba ennyumba eno. Ennyumba nejja neekoma wano, material n'atuggwako, ne sente nezikola ki, nezituggwako. Kati kojja waali si wa mulembe nga yamwalabye mu programu yakoze eki eyasoose, era agamba ali mu buzibu, naye awanjagira mmwe bawalabe ne batabani be abali kuno online, kuba nange amaanyi akomawo ino okumulaba kojja. Nange nina ebizibu ebiyitirivu bye sibagamba, nali nalimira okukomawo mulaba kuba ka transport kaba kaweramu, kuba tuba tuli kumpi n'enkoko njeru ne tukuba oluguudo lw'ekisoga paka ku rawundi y'ekisoga, ne tuweta ne tuyita ekiyoola, ne tuyita ekatwe, tukyamira akatwe, ne tukka eno wansi bayitayo Katente munda wansi eno gye tujja ne tusanga kojja ono. So ennyumba ye bambi yajja n'ezimbibwa neekoma wano, naye asabirira Katonda, agamba nti singa at least wavayo omuntu n'amuyamba oba abantu ne twegatta wamu, bagamba gali wamu ge galuma ennyama, ennyumba eno neeyambuka waggulu ne tugisereka, tugitungirira, ne tugiteekamu eddinisa n'omulyango nebiba byakibaawo, kijja bba kiwedde. Kasita aba nga asobola oyingira munda neweeba ttaka, kuba ennyumba zene ezisinga obungi za ttaka, naye singa aba nga asobola okukkirira ng'ali wuwe nga teri bimuleeka, nga asobola ojja neebaka n'abeera awo n'awummuza obwongo. So yafuna essanyu ly'amaanyi, naye mwenyi twamulabako ng'ayambako wano mu kuzimba, naye bambi ennyumba ya kojja yakoma wano, akasente ne kabula. Naye wenjogerera, tulinawo ow'emmamba eyatuwaddeyooko bulooka, okitegeera, alina akasente ke yataddeko tujje tulabe ku kojja. Waliwo ne Olivia Modo naye naki yatuyambyeko, naye kati ow'emmamba akasente kake tulinayo twakavaliwinzeemu bulooka wano nga tujjayoeko trip ya bulooka eyinza okutwongerayo waggulu eri. Kasinga tufune omuntu omulala n'atuyambako nagulirako obusa bwa semiti nga 5 ku 6, tufunayo omulala najja natuyambayoko oba n'oluggi. Njizi zeno ziri cheap, bibaawo, tukozesa bibaawo ne tuba tukozesa bima because tewali ssente. Netufuna omulala natuwayoko eza labour, ne tukomawo ne tumaliriza kino. Newe naba tekubiddwa plaster, kyemunaba mukoledde kojja kinajja bba kyamaanyi. Kyenyagala obbagamba, kyolaba nga ekiti ne womulala kiba kyamaanyi, naye oba olina 50,000 sobola okuyamba omuntu ne bukyusa n'obulamu bwe. So nga bwolaba ennyumba bweti, nga bweri, yeetaaga kuba nga tugyongerayo waggulu because twagituuka mu makkati. Kati twongereko, tutungirire, tusereke, ayingire. Kasa tumala okusereka ne tuggala n'okwagala asobola okuyingira. Wetunaaba tukomyawo, tunaba tusobodde okufuna ssente ntukubya ddala plaster oba n'ebirala, tunalabira awo. Naye wano wakyali wanene, ali ku 50 ku 100, so wanaaba nga ali wano osanga biyinza okusoboka ntukuzimbayo ne wano akayumba akatintini akayinza kayinza olundiramu enkoko nalya ku magi amaganda. Si embeera bwetyo bwefaanana. Twagale tujye tutuuke wano, naye kinkoze bubi nnyo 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 nti tukoze programu eno kojja nga taliwo. Stroke yamukubye nga mwana programu eyasoose, era atugambye mugendeyo mulabe ennyumba kuba tumumanyi bulungi nnyo. Aliko obulemu, omukono ogumu gwasanyala, kasayidi emu yasanyaladde yonna, omukono tegukola ki, kuliko ebbwa, yanuubuse paka wansi okugulu, tasobola kutambula. So tugamba katujje tubalage wano eno, but very soon tusabe Katonda wabeewo ekitambula ate tukomewo omulundi omulala. But so far tulinawo bulooka, katubalivalyonge bulooka mu kasente ke tulinawo ku akawunti ya kojja. So twetagayo omusenyu, seminti, amabaati, emiti, oluggi, eddinisa, kino kibe nga kiwedde. Ebya toyi temubirowooza nako anaakozesa abaneiba wenyumba eganye kuggwa. Leka tutandike kubagamba, bannange twetwaga ne toyi. Ebya toyi bye tukonakola ki, tunaabiraba oluvannyuma. So ennyumba ya kojja yiino, tutambula okuyingirako wano munda. Bweti bweri ennyumba eno, eri 10 ku 10 gyetwabala, eh? Manyi buli kola nga nkibalaga, eri 10 ku 10. Bweti bweri, erina eddinisa liririmu n'omulyango gumu wansi, wamala dde okuyiwawo ettaka ne tulevelinga. So bwe tufuna omulanyiza okutuyambako natukwasaganyizaaako. Kijja ba kiwedde insha Allahu taala. Nze Sonko Muhammad ne Angel Marina no kamera. Nyongera okujukiza nti kola airport pickups. Bw'otambula naffe kituyambako okunoonya kutufuta tutambuza okuba nga tutuuka eri bannaffe abeetaaga okubadduukirira. Ekyo kimu. Ekyokubiri, Betty Star ne Beauty Studio abasangibwa e Buloba awo, muwala wa Coleman akolera ddala makeup ow'omulembe, astylinga enviiri, atimba ku mikolo. So oba olina omukolo, oyagala kunyirira, oyagala kuyiga, Coleman, muwala wa Coleman Betty, Betty's Touch and Beauty Studio asangibwa e Buloba awo, lwoyitamu okudda Ensangi, mwekwate. Suplex Gym abasangibwa e Bweyogerere Kavule, bw'oba ng'oyambuka e Bukasa kalina esooka ku mukono oguli side eri ng'oyambuka ogwa right. So Suplex mbayinza obba nga bakukwasaganyizaako ddala bulungi nnyo, kukola figa n'ebirala ebifaanaganako ng'ebyo, okubuildinga mubiri, okukuba ebikonde, gym, buli kimu mwekiri. Nze Sonko Muhammad, nyinza obutasukka olunaku olwaleero, naye ensonga gye tuliwo ya Kojja Kiva, bamuyita Kojja Kiva. Tujje tukwasaganyizeeko kojja akayumba kabana, akayumba kanfuukidde akayumba akayumba kanfuukidde akayumba nzimba akayumba akayumba kaganye okuggwa. Mujje munyambeko tumalirize akayumba kakojja kano. Kale lwakutana n'ensi yange, ndi ne Angel Marina wano ku kamera, Angel Girl. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naye buli lwa mukaaga wabaawo boot camp, so abantu abali around Bweyogerere, Kireka, kumpi ne Namboole, abantu abasula ebukasa, Nammanve, Kirinnya, Kireku, awo nawona okwetoloola awo, buli lwa mukaaga wabaawo boot camp. Ojja obaako akasente katintini nkosasula ekyalina ku promotion right now, nojja n'okola omubiri okuva ku makya ssaawa 12 buli lwa mukaaga. Bw'ojja n'ojoyininga wani, ojja kubanga olaba ekinaaba kitambula nga kigenda mu maaso, osale omubiri obeere fit, obeere ng'oli wa mulembe nnyo nnyini ddala. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo, tweyune. Ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru, twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 07 0 67 94 729 oba 0 78 29 52 155. Wano ne mubuzibu bannange, wano ne mubuzibu nga bw'okiwulira. Buzibu butya? Bwa nnyumba kusulamu. Omwana omwana jangobaganyamu okuva menga nve wano awaka, ve wano, kola bwoti, gira bwoti, gira bwoti, wano oviira eh, eh, eh. Bwatyo. Wabibikidde muno biki bye wali? Omwana yampa n'ebintu Bikula. ebyokulya. Kutulabe. Mukiki ate nga kiba Ah, ah, Bali baleke. Ojja beera ku bibyo naawe. Ezo nnyanya, ate wansi waliyo ki? Mmere yiino. Mulimu mmere yeeno? Kyaggulo kino. Lindako, kino kyaggulo, naye ng'obuwuka buyingiddemu. Nja kubiira tinakola nti. Bikkako ennyaanya, ogenda salasalirako nnyaanya. Ngenda kujjako kyati, kujjako. Ddamu obikkeko. Lwaki obikkako? Ensolo eyinza okuyingira n'ebirya. Ekinkuumisa yampa amagezi Teekako ago. neera, teekako neera ejjinja. Oyo yampa amagezi ago egula bwoyo omwengereza oyo. Nti obikku Olweggulo awo nyemuko stroke nga nfana bwe tavuna buno buno. Ya. Oge mazima. Wagudde misana? Stroke eno ngifuna. Tomenyeka ate bumenyesi mukono, ogulabye bulungi. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo, tweyune. Ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru, twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 07 0 67 94 729 oba 0 78 29 52.